nze Mulangira Haji Swaleti Bamwenda, chairman w'ekitundu kimu ekyalo ekiyitibwa Buwanika, Kisenyi One Parish, Kampala Central Division, Kampala District. Bwenzire waffe ng'amanyi mugawulira gati Bamwenda e Kasese mbeera omwami ow'abakonje, which means kabaka ow'abakonje ate nga musiraamu. Ensonga yange ekwata ku Sarah Kanyike. Buli kiseera abasiraamu tutera nnyo okwemulugunya buli wabawo appointments, oluusi tugamba ba abasiraamu kati tuwuliddeyo wadde erinnya. To this time tufunye omukisa naffe omwana waffe gwe tumanyi byomu gwamanyi nabanga naye erinnya lye lyazze mu bantu abalondeddwa. Ku lwange amaka gange ekyalo kyange kino ne disitulikiti yonna okutwalira wamuni general nze neebaza president okuba omusajja omwenkanya atasosola mu political parties wazira afuga Uganda eno ng'erina bannayuganda abo agenda n'abatunuuliramu n'agamba ono asobola ekifo kino n'amwapointinga n'amuwa ekifo ekyo. Mukyala Kanyike Sarah ali oba abadde mu KCCA atunudde n'ayiga n'alaba n'amanya kababule kano katono kange. His Excellency President wa Uganda ono bw'akyaludde mu bufuzi ye musajja yajja ng'amaze okulaba abakulembeze bonna baze bakulembera eggwanga lino wa we bakoleranga obulungi nawa we bagwiranga. Kati najja ng'ebintu ebimuli mu bwongo ye bw'amanya ti wano oli bweyagwira awo takolerawo nsobi. N'olwensonga eyo tulina essuubi nti Kanyike ng'ali mu position eneemuweebwa mu KCCA eyamuweereddwa already ajja kukola the best. Omukyala bw'afumbirwa ew'omusajja amuyigira mu myezi 3 n'amanya nti ayagala kino takyagala, era abafungwa babiri buli omu watayiga munne tebasobola kukola. Sarah abadde ne mukulu Lukwago n'ayiga Lukwago ayagala ki, wawa munyiiza wawa musanyusa, kati azze mu technical people ajja kumanya how to handle our good mayor. Nsaba my good mayor nti omukyalo ono amuleke mu bakansalazi abalala bayina asobola okufunamu ajja kubeera mu kifo ekyo kyabaddemu. Fe abantu eno naddala abantu abalowooza nga nti especially the Muslims twasanyuse nnyo okulaba nga naffe owaffe omwana era naye ali appointed to such positions. Nolwekyo twebaza pulezidenti olw'okubeera nga bw'atyo. Njagala okunenyaamu akatono ab'opposition gwagala kubeera muze gwawe nti pulezidenti ye bw'atunulira mu bantu be n'agamba omukulu w'opposition guno asobola okukola omulimu guno n'amuwa ekifo ekyo, ate banyiga nga balinga abagamba nti owa DP oba wa kibiina kyo oba wa kibiina kipisa so forth si Munnayuganda. Amawanga gakulaakulana nedda go omuntu abeera Munnayuganda aweereza eggwanga lye so taweereza kibiina kye. Eyo ensonga lwaki Kasese yange where I am the king esigadde mabega olw'okuba nti bwe baba balonda abantu baffe eri balonda opposition abo tebasobola kukola bintu birimu development mbubawala na gavumenti eri mu buyinza, so ne batamanya nti abantu abaabwe bennyini be babonyabonya. So we have not had any development in Kasese because tulonze abantu b'opposition. Nsaba b'opposition bakkirize nti eno eggwanga lino ggwanga lyaffe bwe libaamu ebirungi ffenna tusanyuka, bwe libaamu ebitali birungi ffenna tukaaba. Kati n'olw'ensonga eyo tewali nsonga lwaki His Excellency ateekwa okulonda omuntu wa NRM
ngate ekifo kibagenda okumuteeka mutajja kukisobola naleka Sarah Kanyike naleka people like Florence kati minister era minister oyo bwe yajja abantu bakayana twabawulira mu opposition ntugamba what's wrong with these people. Now Florence is doing something wonderful. Aweereza abantu tagala kuwulira mukazi omwana bamugize bwe bati omusajja yagobye omwana omukazi bamugobye mutali butuufu aba yayingidde budda ekitabaddeemu oluusi kati n'olwekyo mulekere His Excellency the President of the Republic of Uganda yajja kufuga eggwanga lino akozese bannayuganda bakolerere eggwanga lyabwe. Amanya sigadani Prince Haji Swaleh Bamwenda kabaka w'abakonzo b'e Kasense naye mu Kampala walimubeera chairman wa LCH emuyoka era sigo mu kifo ekyo since 1986 the chairman wa LCH ekyokulondera ku TV ne ku internet Omulangira Haji Swaleh Bamwenda chairman LC1 Buwanika Zone Kisenyi 1 Parish Kampala Central Division Kampala District nenga nsibuka Kasense Kasense bwembeerayo bampita omwami ow'abakonzo ekitegeeza mu lulimi olwawano kabaka ow'abakonzo. Ku nsonga ey'okulonda nga tulondera ku TV ate ani yandiwakanyiza ekyo internet ate ani yandiwakanyiza ekyo kubanga omulembe gukyuse byetuliko kati buli mwana atali ku internet takyebala ng'omuntu ali mu Uganda. Nange omukadde wano mbeera n'essimu zange wano nembeera nga nzikoona nga ndi ku internet tewali ayinza okulwanyisa ekyo okujjako omunafu omanyi bagamba nti a lazy person atera nnyo okukaaba enkumbi gye yaleka ewaabwe mbwe yali esala ennyo. Lulwekyo bwe wanaabaawo ba politicians abeeraliikirira nga tebalina buwagizi bulungi bajja kugamba ate bagenda kutubbira ku TV bagenda kutubbira ku internet kuno mulembe gwa digital ekyo bwe kijja no wonder tugende nakyo kira okubala 10, 12, 15 nagende wagulu nebaga nti omanyi okubala olina okutandika ne 1. So abaana tuddayo okwogerera n'okukubiriza gavumenti nti bekikwatako abakola ku nsonga eyo baleme kujjanga kugwira abaana nakubatwala kutwasi nakubakasuka gye babakasuse wazira bajjenga nga system eno kunaginnyonnyola nali wano ne meya wange wa division nemunyola nti abaana mubabuuze ensonga zaabwe ezabajja ewaabwe mubannyonnyole nti bwe banazibwayo ebintu ebyo tebijja kubeerayo. Abaana bajja kukkiriza abaana bawulize naye ekibataamuula busungu obubajja mu byalo okujja wano mu kibuga. N'olwekyo abaana bwe mulaba ku nguudo bano singa gavumenti enejja wansi nekwatagana ne LC1 ne tukuŋŋaanya abaana abo nga tulina gye tubatwala buli gye tubatwala temugenda kuddayo kulaba tikitwala na myaka 2 nga abaana ku nguudo temulaba kuba sente ze basaba kakati okujja abaana ku nguudo nga tebamaze okujja ku wansi ku grassroot zonna zijja kuba zifudde bwereere tewali ezigenda kuyamba era mujja kuziwulira nga zikalina abantu batandise okusitula zikalina mpya mu Kampala na motoka mpya mu Kampala naye babananga baagala sente zikole baziteekewo bajje tukole programu tuba LC1 n'abo abanaabakola ku nsonga ezo tubabuulire way forward bwe muba muzimba amaka mugazimbe bwe muti mubife bifaanana ku bwe biti. Recently tubadde wano ne home ey'abaana bawala wano Lubaga Road naye twagisenguddewo nga tulaba abaana abo tebalina njawulo nakuba nga bavudde mu bisenyi wano bw'omuteeka wano kubaga Road wano bw'afuluma bwati asibira wa mukwano gwe era twasenguddeho omu eyo ne tugitwala bujuuko basobole okubeera eyo nga bali concentrated ku ebyo bibasomesebwa. N'olwekyo gavumenti bwenebanga eyagala abaana bano babeere nga bajja kunywerera gye bagenze tweyambise tetujja kubasaba sente ffe tulumwa fwe nga bannayuganda tulumwa abaana abo nti
bandi badde bantu era bantu amagezi bazimbe komulezi bagenda kuzimba nga tubagambye muzimbe mu kifunga kino muzimbe mu kifunga kino ati tubeere n'ebintu ebifaananako bwebiti abaana abo tekisobola okutwala emyaka ebiri nga tebawedde ku nguudo ate mwawe bulungi kozi ng'amaliriza ekyaba ku nguudo abantu bamikisinga nnyo abaana b'oku nguudo nabano abaana bano abawala babeera ku nguudo abagiraagira bwe bati abo bantu balala nnyo those are political abo bava mu kifo kirala naye bava ku nguudo be bano oluusi bemusanga banuusa batira nnyo okuba balenzi abasinga babeera balenzi abawala nabo mwebali naye bo be batono naye bano those are political, they are not street children bajja lwa nsonga eyaabwe emanyiddwa nga politics naye eyabano babusuulu bw'abaana kwebyo ebibakoleddwako ebabeera ekigambo ti magezi kigesobola okuwa his excellence amagezi genkuwa your excellence the president of the republic of Uganda usually nga bwomanyi nti ddala olina abantu ku grassroot lagira minisita yanena kwonooba olagidde okujja okukola ku bintu by'okungulu sente ezo katanatandika okuzitwala okugira wakukola kikola pulaani epulaani ajja gikolera wano ku grassroot ate tubeere nga tulina n'abannamawulire bwe tuba tukola pulaani y'abaana bwe tunaaba handolinga bakwate ebintu ebyo era birondoolwe whether we have followed that system gye tuba tuteesezaako wanufu ku LC1 n'abo abajja okukola ku baana abo kyetunaabanga tuyisizaawo kirondoolwe nnyo kyekyo kyennyini ekikoleddwa esente zijja kugasa abaana naye bwe kinaabanga kitandikidde waggulu eyo okuva obuminiza okutuuka ku LC3 tetulina mugaso gwe tujja kufunamu era tujja kusigala nga tukaaba n'abaana abandi badde b'omugaso ate ne babanga bafaafaganira obufaafagana batumu nze wange kasezi gye kitizanya okubeera kibi naye kati twakiwangula buli kulonda lukwabeerangawo wekutuga kwakaggwa nga tulina okufiirwa abantu mu kirindi naye omuyeekera bwe baali balowooza nti ye kabaka w'abakonzo ng'ate si mukonzo musajja weno ekyaka buli kulonda lwekwabanga ebintu ebiri politiko ng'abakonzo bajja kufa 100 bameka naye kati ku luno we are ready era we are happy nti kuba luyakwatibwa kooti erina gyemutwala era tetusaba butamusaayo kasesi ne bubanga bamutadde kyesisubira nti ateekwa okuteebwa ku misango gya mukwatibwako egy'okutta abantu egy'okussa abantu abenkanidde awo nolwekyo njagala kusaba bannayuganda abasigadde nti okulonda twenoonyaamu bwenoonya ani anaasobola okutukulembera